biganye zabage ne bankwata ne banteke kitale ne bantu lugunya ehastiru bala bangenze enterera tereramu atabagambe Ssegirinya tumuzze mu komera bala bangenze enterera tereramu fesi yange yalira bikabweti nali musaje yenyiriranga nabikabulungi laba fesi bwera bikamazima ga katonda nera bagamba Ssegirinya era yegeni katumuzze mu komere komera lye navamu banteke kitale ne bansiba ne bansibira obwerere nga nuwanire gwanga era bagamba Ssegirinya egeni katumuzze mu komera bana munansonyiwa okuberanga maziga gampitamu munansonyiwa nene bobera gotoyinza butaka abanga bakutaddeke ekintu bwekiti bwanga nsomu kubagamba abantu abakola ekintu ekyo masaka mazima ga katonda muguru omukama katonda abasasule bubi toyinza kudira mwana wa munno mama aliye masaka tata aliye masaka natukiba mu mbera bweti nzomu kuba kivumirira because ndi mukulembeze sinza kulaba mbere egenda maso bwetyo Ssegirinya nesigivumirira nesikuvumira yenda because amwerida nalonde bakusavinga bantu nalonde bakubawereza. It is the final channel, be in the know. Honorable Ssegirinya Muhammad. Ebintu byamwononekedde, jukira abadde ya kadda okuva e Netherlands. Omanyi Ssegirinya yafuna emikwano gy'ebweru egimuyambye ennyo okubeeranga mba MP bonna abakalondebwa ekisanja kino. I think is the most rewarding to his people. Mu ngeri emu oba endala, ambulance ayinanga 3, eddwaliro, nawulidde ayagala na kuleeta fire brigade, byonna byonna. Ejo nno sijja emirimu gy'omubaka wa parliament gy'alina okukola, naye gavumenti weteekawo gap. Omuntu w'omugezigezi asobola ogya exploitinga n'abeera nga yatuusa service delivery ku bantu mu ngeri emu oba endala. Anyway, Ssegirinya yakaabye amaziga oluvannyuma lw'okuyitibwa annyonnyole ku Bijjambiya by'e Masaka, n'agamba bannaye nze ne kyalite yange gye nkola sigikolerangako Masaka, naye lwaki we batyo Uganda bw'ensasudde. Nyongero kujukiza nta mauli gakutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, abongawe bakafulumuryo estate, woba oyagala poloti, oyagala tako, oyagala famu, oyagala nyumba, batuukirire enamba z'essimu zaabwe ezo z'oba okubako obenga osobola okufuna ekyo ky'oyagala. Wamu ne Dreamline Pictures 256 bakafuluma okuba ebifaananyi, gwe ayagala photoshoot, kwanjula, biki byonna byonna nga weetaaga camera work, woba otuukirira kankuwa omukulu Ssegirinya akunyonyole ku mbeera ye gy'agamba nti yabyabufuzi bamufuleminze baagala waakiri asibibwe ave mu kifo kye. Jjukira Ssegirinya alina emisango gy'ebyonsoma kidandaala alemeddeko, sirabangako muntu ng'ali mu political party y'omu n'omuntu naye ng'agamba oyo aveeyo waakiri ekyo kifo tukifiirwe. Kitegeeza kidandaala ye yeyagalizanga omuntu si nga NUP oba People Power. Eneyo gye binaggwera byonna tunabiwulira era tunabibawa Ssegirinya wono ero amanyi nyina matini naye nsaba mujje mbeko ekintu kyenjogera mpulira omutima gunenyise siyenze Ssegirinya wamwe gumumanyi omukadde ono mulala toyinza kudira kintu kifaanana bwe kityo n'okiteeka mu muntu tosobola okuva ebintu byonna byatandika bino nze mbadde siriiwo nakomyewo ggulo ne toyinza kudira kintu kinene bwe kityo n'okiteeka ku muntu ekinene bwe kityo nze Ssegirinya gw'omulaba wana amazima ga Katonda mu ggulu n'enkoko sisobola gisala ate omuntu bwe ndaba omuntu akaaba nnaku yange saagala muntu akaaba naye tosobola kuddira kintu bwe kiti ekintu bwe kiti wallahi n'okissa ku muntu tosobola ekintu bwe kiti ekinene n'ogira n'okissa ku munno amazima ga Katonda mu ggulu nze omusajja ayetalinawo nzabadde yagenda okusaka bwe nkomyewo ekinsasuddwa kumpeereza kisamonizi kimpita nti ngene nnyonnyole ku ttemu ly'abantu Ssegirinya oyinza okuddira ekintu bwe kityo n'okiteeka ku muno ekinene bwe kityo bana basajja be tuvuganya nabo mbululu kati bo bwe balabye nga petition ebalemeredde ne bagala katubeeko kye tufumba naye oyinza okuddira ekintu bwe kityo n'okissa ku muno ekinene bwe kityo nze Ssegirinya abadde sirinawo kale singa mbadde wendi ogamba nti kale ntya obadde wooli
ne mbad byansanga nabweru mbadde mbira ba ku social media nakomye wochiro amazima ga katuta nakomye wuguru ne bogenda ku airport nakomye wuguru gendo tunule na simbula dio gende ebweru neno dira ekintu bwe kityo abantu batandiko kunda bira mu kifana nye kirala nzo musajja ayimira na abanyigirizibwe banga lyonna ebanga lyonna nyimira na abanyigirizibwa no gendo ndeka ke ekintu ekirene bwe kityo no Ssegirinya ali mu kintu bwe kityo bwe kityo ekinene waluwe chintu echilala chono mtu kia soburo kusako. Nzo onteka ke chintu echilala chono neno utanteka kecho. Nze chimu kuchisingu okunduma neno mwana bankola zichalite. Buendabo mtu anyigiri zibu ampuli labu binyo. Buendabo mtu anyigiri zibu ampuli labu binyo. Neno dira muno, mubude buno, buenkome chino chebansa suza. Nebambita kupali ya menti, jangoli sivingeji papula. Jangoli sivingeji papula. Mazimaga kata mgulu. Nebambita. Tijangoli sivinge chipapula. Mpisi duwa bubi nyo. Nyo. Aba familia yange. Mikuano jange. Gabala webi ntu chikecho. Webi te. Aba antadeko. Zata ina domu sangu. Ata manyi. Nechibuga. Nechitundu jebili. Simanyi yo. Singamba tena geneo neyukula yo chalite. Nani gente. Papa na geneo neyukula yo chalite. Nechitundu ye nyini nyini. Echitundu. Okumanyayo simanyiyo mbiraba nange ku TV ngabalala mbiraba ku social media ngabalala byagenda okutandika ngandi Netherlands je nagenda okusakira abantu bange nebwe enkomye ewo nebaganda kati Ssegirinya muina musa ko chintu bwe kiti mazima gakatola muguru bwe kiti ekinene bana yemba bulira mazima mpisiddwa bubi ennyo ennyo mubula mubwange sifunanga kombera nga bweti kubanze bagambye nebwenda bwenda bakaba mpulira bubi abambambuza Ssegirinya kiche kikosa zichalite ekikosa zichalite nti numwa nnyo kulaba munnange nga akaba numwa nnyo neto iza kudira kintu bwe kiti nebampo gupapula vuno mumazima nebangaja ngwe Masaka Ssegirinya we reporting bani mpiso ku reportinga chintu ekirala mwani mpise ku kirala mwandi fumbye we kirala mwani gambye mwani taddewo chintu kirala ndi chenna koze mwani taddewo kirala mwani taddewo kirala nito nza kudira olokuba election petition ebalemye okuyimirizawo nebagandi katika bafumbe kino kabafumbe kino Ssegirinya tumukwate tumugalie tumuteke mukomera amazima ga katona muguru. Tumukwate tumuteke mukomera. Nemukole embera bweti bwana babwana kidandala ngoli ne timu je mwachikoza na security organize. Olokuboya gale chifo kya kawempe north. Bwechiba chifo chitwale. Bwechiba chifo chitwale. Lwacho twalo bulamu bwange. Lwacho ebyobufuzi oyagala twalire muno bulamu bw'omuntu. Abantu abafiridwa abantu babwe. Bwana Ssegirinya ngabana bayali mu bintu bwebiti nge mumpandikide. Oloza abawulira batya. Baba bawulira batya oloza baba bawulira batya abantu mikwano jange jiba jiwulira jitya ngajira muntu bamutadde ebintu webiti abantu betukolagana nabo bakwano banga banzikitizamu olokuwa mwagala ekifo kya kawempe north kitandala bino bya muzemu nzena sirika angebe sibyogerako nga nasirika neno gama nti tumutekako kino ekinene abere mu komero olokuwa mwagala entebe ya kawempe north obo entebe jitwale mujitwale. Kuba ebanga lyonna mbaddewo nze mane sina kifo mukama wange kyagulanyi yampa ekifo kino ekyobaka bwa parliament nanga Ssegirinya serving abantu naye ekifo nze manyi ekintu sizambi no byonna kifo kya bukulembeze nkimanyi bulungi nnyo tewali kirala ntebe ya kawempe north abasajja bajagala bagambo Ssegirinya kufafe oba kufafe nebwo nzo kudira kino kino kiteeka munno. Nzana manya gogera je muri gadde gambuze baganda bange mabulira mazima temunda bako Ssegirinya nga akaba tonda banga konga akaba temukira banga nako temunze ni musajja mugumu ne kino kinsuseko kuba kirimo bulambu abantu okufa nze madenda ba abantu embera abantu bafeje bayise mu abe Masaka nzo mu kubadde bakola zira yivunga njogera che Masaka nokaba no uliranga na maziga gakuyitamu nga maziga gakuyitamu. Nekati banoonyeza wonanga kibuze ne baga Ssegirinya tusobola mutyo muteka ke ekintu ekibi ng'ate kinene banange kire kyuta kimuyita kya kusaga kintu kinene nnyo ate nga kibi nene mukinteeka ne mukigaba Ssegirinya ali mintu kika kino nze
ebanga liyemba deo banga liya miaka 15 ngandi mu politics nedira mu charity kuyamba bantu baffe banyigirizibwa bwenda bakaba ne ngenda bwenda banyigirizibwa ne ngenda bwenda bagobagobye mu nyumba ne ngama muntu olwachi bamugobye mu nju ngate ngina we nsobolo mutasiza ne ngenda bwenda ba mama azadde ne nga ina abana tokali abayamba nemba yamba bwenda banyi akaba ne ngama lwachi okaba nga Ssegirinya wendi akatono ke nyina ne nka uliza ako ne banange ne gwenzo kudira kine kintu bwe kiti ekinene ne jo kiteka munno ekintu ekinene bwe kiti Nuganti nzengene nyinyonyore nga nyinyonyora kubino. Ndijango nyinyonyore kubino. Nzatabadde nawo byatandika siri wa mazima gakatona muguru. Nga siri nawo. Nga siri nawo. Ne okukoma wo kwange. Nuganti onyaniriza na bipapula kugenda kwe reportinga. Nga cho nyaniriza nacho. Olokuwa mwagale ntebe ya kawempe nothi. Nse muna ye chifo, oba abagala ye chifo mchituare, neto dilabula mubu wa munu buteka matiga. Kwa guno musango bantade kwa nage munene. Omusango guno banaye munene, muna mange bintu vyo kusaga, guno musango munene. Bana basaje bagala kumala ubula mubu wange. Bagala kumala ubula mubu wange. Toinza kudila, atiso mtu wa kuteka kechi ntu echilala. Nye mtu anta kuteka kochi ntu chifana nabu echiti. Nzabera wonga bantu wafeba nyigizi wane mba ore nga nedda. Nenga chino nedda, chino nedda, chino nedda. Bwenda bagenza mudwali lo teba muyambi nengamba nedda. Echimu kubianta ndise dwali lo. Kulaba anga abantu wafe teba yambi bwa. Nenga kantandike dwali lo. Nyamba abantu wafe. Neno dila echintu bwe chite echinene. No chiteka kumuno. Can you imagine? Banange chine chintu chiruma ambabu ulira mazima. Bandi koze chilala chona. Emilala biyona. Nandi bikiririzamu ebyachi ne bagamba kino ne bagamba kiri ne bagamba kino ne batanteka ko kintu kifanana bwe kiti amazima ga Katonda muguru kino kifana toyiza kisa ku munno tosobola kifana ne president wa Arabia bipapula bina gambye nedda president ya Arabia bipapula bino nagamba ii kunze ne ona le balani babitadde mbabili ona le balani nemwe abazenga mungo berere banga liona ne live zenkola Bwenda bo muntu akaba mpulira bubi n'olwo kuba abasajja bali determined bagambe ekifo kya Kawempe North tukyetaaga bampa bogedde buli bintu byonna baleesono propaganda baleesoli baleesono baleesoli Well, this is a final channel be in the know sijja kusuka wano olunaku olwalero I just need your opinion ku mbere eno Honorable Ssegirinya jaita mungo genda omu comment section note kako Nombo liranti chino, nechino gwewo chidaba. This is the final channel, be in the know. I'm out for now.